kyensuubira kya mukisa mubi nti mu gurupu yange tulimu bana nadde nina okusooka nkuba oyo asooka naye nembeera nga nagufiiriddwa omuzannyo ogwo so ninda kulaba bana ababiri abasigaddeyo mukama katonda nyambe mbawangule nsobole okufuluma gurupu kyendabye kyenina okwongerako kudda mabega ndaba eripurizi ezo nabe nti neeyongera okulaba obunafu bwange buliwa kyekyenina okukola naye ate nsuubira kikola mwaka gujja kubanga obudde buweddeyo olwedda ezo miliyoni etaano tweyanziza nnyo kubanga zijja kutwongera okutuyamba ku bajeti yaffe okugirwaninga obulungi nga bwe mumanyi tulina gundi ya wiiki bbiri kati zijja kuba